Kali, mujebali, nsubira muri burungi. Urambugamba ki? Kanzikire ku site zawo ku Bukere TV ku Bukere FM. Omukulu amanyikiddwa nga tegusuulwa. Tegusuulwa ono, mumanyi no sente gusuulwa owa mutwe mwa kutoli mwavu, magezi gwe bugagga bye byayogera nga mumanyi. Musajja atupa wa nyo. Omukulu ono aba agenda kubeera C5 ludda wa, naye nga alina gy'agenda. Otogerera ku Bukedde agivuddeko, nsubira avuddeko ku section ya radio. Tujja kwongera okumanya oba ne TV agitadde. Naye nga alina bali nako programs abadde akola. Officially mpuliddeko nti avuddeyo agenze ku Top TV. Ew'omukulu. Ew'omukulu amanyikiddwa nga Pastor Jackson Ssenyonga. Eno bamukutte asobole okuba bamututte agenda replacing ekifo kya Dastan Busuulwa. Dastan yali akola program bagita yalinga kawungeezi ssaawa ng'emu. Oba kibagita okwatibwako ssaawa ng'emu mpaka zaali ssaawa 12 Monday to Friday. Ono banafa ba DBS ne bampochinga era akola program gye bayita Maaso ku Ggwanga ebeera ku BBS Telefina. So bwe gutyo bwe guli kati ekifo kye kibadde nga empty nga kikubwamu ebeera ka mpolampola final omukulu amanyikiddwa nga Tegusuulwa bw'ati alondeddwa okuba agenda kuba akola sheyo ku radio ya 89.9 katonyeze mukaaga Top FM. Simanya bale ku TV banamuwa naye nga sofa kyo kitegeddeko Top Media ye mututte emujje ku Bukedde. Aluddeko ng'akola ku Bukedde. Abadde ng'akola sports ina program gye bali beeta kyogereko wakyaliza abantu ab'enjawulo yalina akanyumira akansi ng'omutunda ennyo ke bayitanga mutwego gwe mwavu toli mwavu. Bingi awandiika amawulire ag'ebyemizannyo mu mpapula ne ku TV agasoma ne ku radio abadde ng'akola. So y'omu ku abadde prominent ndala ku Bukedde awo era nga amaze ebbanga had this guy for almost 10 years ng'akola ku Bukedde ne Vision Group ng'ekintu akikwasalina. So bwaba nga saza bakyuseemu okay atukusabira buwanguzi gy'ogenzi yonna ate kale esobole okuba ng'etambula ng'eri mulaala.